Hello, waliwo ekibuuzo ekibadde kimbuuzibwa ebiseera ebyo oli najja n'ambuuza n'agamba ye Benard nga Do you do politics? kyetukulaba mu byabufuzi ye owagira kibiina ki owagira kibiina ki sere bisinga neesekera kale nga nze bwe nandyeyogeddeko nga nze sigamba nti sibiraba kubanga engeri gye tubeera ku social media toyinza kubeera ku Facebook niwatabaawo kiyitaawo n'otakiraba niwatabaawo kyogeddwa n'otakiraba oluusi oseka naye omanye ekinkumya okubanga sifuna negative reactions from some people kunvuma okunjerega how stupid I am because I refrain myself from commenting kubanga tekingasa I don't see any importance seetaaga commenting I don't need to react naye okukiraba nsobola okukiraba ne tukimyako n'emikwano gyange munnange walabe video bweti gundi yagambye bwati ne bwati ne bweti ne tukomaawo naye I will not comment on something okufuna negativity okuva mu bantu. No, I can't do that because I value myself. I know who I am. Nekirala njagala nnyo emirembe nze muntu asinga okwagala emirembe ku nsi ya Katonda so muvubuka munnange ng'oli eyo nga gwo gwakubeera akuleeta ntalo muganda wange nzo I like problem. For me I don't like problem kubanga neekuuma ku kye bayita okwagala okwekuuma n'ekitiibwa mukwano gwange nze saagala kunvuma ensonga lwaki I refrain myself nga sibeera mu biboozi ng'ebyo no so that is it ebyobufuzi sigaba nsi tubiraba naye tetubyessaamu nnyo I don't put myself into it kubanga nkimanyi nga bakinzomeza nga nkyasoma nti politics is a dirty game so sigusuubira nti tugenda kunyuma kati bwe naatandika okukomentinga bwe naatandika okulaga nti ono gwe mpagira no don't do that okay bamikwano ako nange kankayiseewo ate munaagamba nti nno ki so n'olwekyo kyekyo ya mubeere bulungi mweraba.